Ugandan lifestyle amanya nze sigamulishide mwebale kulaba nokugoberera tuline Calvin Kayanja wane mutundwe ku madala otwala abantu bweru yamba yambako kugende bweru sebo kasta ngabaita makuba machi amatufu ku namba chi ku 0757986069 gwenkwe unyabwe unyokolo bwa kadama no buddamu Tuyagala kujoganga bano, tuyagala kuumuza kubirozo, tuyagala kukera kukugololera kone mmere bajikuletere ngoli mulimu omulala. Iye wakadama ntandikwa obogo omulimu. Asobola okweyagalira mu nsi endala. Yes, ate tubaje Saudi tuba connectinga kati kata. Njagala kukola Saudi tukata network. Ve Saudi va mu Oman okoze ku wakadama bo. Jangu ogenda okola emirimu emirala nawo omuze kubirowooza ate nga bw'okola. Ate nga ne president wa Charlie. Yes, atoleme kubibwa bafere. Oli akulimba akutwale ku visit visa Dubai, mbo akutwala kola emirimu, wesangoze mu kiyumba. Ebyaffe byalali contract ogisayiningira Uganda. Nesi ulyanga yo muntu akomplain. Nkunsonga ki? Kunsonga zo. Wakakodiyo chikotero kukozesa. Ani one, fetukiriza, ne bwobole mie, ne tumanya nti. Tukuyita kumeza tuga muganda wa. Chitufu chenyini omulimu gwo kutwa alebweru ku mirimu emirala wagutuwa sento zituwadde ne chitufu chenyini bwe tutunula tunula mutula bantu olinga ategwa atulemeredde akasente ko kaako omuntu oliyombagana na eddi ndabo otukatuwadde bwe tukakudiza olwo kiremye kwa kama otola kujisaganda choyina aaaay kubaba na Uganda bampagidde nyera mwebali nango omulimu gwo kulani mbajja mirimu namu abataina mirimu kansoke nebaza ne yakensusa abantu abali mu USA yaba America. America, Bungereza, wabampa da bantu babwe. Bana bali kuno bali babalemererwa. Olingo mwana wa mulemerere. Yakuba misota mwana yafukire chale chizibu. Abo bonane tubajja one bagende bweru ne bafuka abantu abo. Lwacha batamutwala mu America. Obaira jo mutwala. Yati kali mu America okugenda yo mukisa. Ate era process mpanvu. Okay. Ogenda nokulaba abali yo bayi yanyogenda yo ne wana mu chondo chabu warabu. Omuntu dakike munga ali bweru. Okay. Atenga agenze ku. Boje bali yo bakula abaga bumusajjo yo bwa. So bebale kunga taku families zaabwe. Okay. Era banji nkoze ebyo bibali bansubira. Abane beunya. Naga ndali nsubira ndi ngana ngo yizo kunziba naye. Osobodde okunkolera ekintu ekitufu mwana wange ali ku mirimu akola. Bagamba ina yayongerwa. Kija kitanti oyina ngate ne buno obutono tobutwala. One tukolera bana Uganda mazima n'obwesigwa. Tuvula tulina nnyo. Yes. Nangi kantani kukuba n'obwesigwa osanga nafuna. Obwesigwa kyekisinga mu kyonna. Ate n'okukkiriza amangu nti kino kiganye. Kuba si buli kimu kyonna mu nsi nti ojja kisobola. Okay. Olina w'olina okukkiriza nti kino kiganye kankite nkole ekirala. Kati wano tuli ku nsonga y'abankuba kyeyo. Omuntu ng'alina ekirooto kye eky'okuzimba ennyumba nga mubutuufu emyaka ebiri tegijja mumala yandyetaaza emyaka eno oba mukaaga kyamakulu n'asooka mumalako contract nadda oba akivuge kalamba one nkubiriza nnyo abantu abagenda ebweru okusooka okukola bakomewo wano beebeereremu muva wano ne mugenda ebweru nga ne plan togirese bw'ofa kimu kya kuzimba nnyumba kyovala ndi mukomyewo wano nate ne mugatunda ngatunze jiazimba. Jiotunze jiazimba. Kuba tete kusanira. Ona kuzimbira ya zimba vya ya gala. Era ya zimba kufisa. Okay. Tazimba kwe chokolachi. Ate waba wa Uganda lu. Ani nkubuli. Ate wana walu wata ya gala kufisa. Tona gala bakama imba gaba nkuba che ya gala kula angena angani. Olina zimba kakazigo kamuna akazimba kalina. Akati wangamba kalina. Mshitegede. Hey. So kati mumbere yonze nkuwagira era nkukubiriza. Soko kolaka sento kakunganye bobo inawo katereka. Okay. Oddokole byo yagala. Ate nawo bisopo otegerebwe bikola ki? Bwe bitambula. Naye omuntu tazimbanga ku nyumba oliawo kyawaganye n'aba family yoroza sente bazirya nenga kumba okuzimba nyumba si kyangu. Goloza nti bazibba naye nga ate munna nyumba tekola ki? Tezimbika. Orusi bagende bweru ne atene family ne zibera wano mwana twacha waganye na yeta cha yogera nafe aroza sente twazi bana imatirio tamanyi nti ebintu byata bokeko yali waleka broker ya bibili kati ya bisa ngali bwato yagala kuchawagana na bantu boko mawo wano kole ebintu mikono jo ne mumanye ko abambaga amati wenko mawo atembo tu ufunyiza okudda mu kiyumba ekichamu one bobato sobola kudda mu bwangu soko malirize buli kimu. Okay. Oli okay? Odde wano okole byoyagala. Kuba kati abantu bano bafuka bafere. Kugamba tasindika sente. Ah, tulwacho sindike sente. Ngai bajja kukolera byotayagala.
Anti agamba poroti bwenjigula kati ku milioni 5 waitawo mwaka bajja baba jongeza. Ali bagula ne nyumba mu kyalo lokuba yeje yagenda amanyi. Najigula mu kyalo kye wabwe nagende bwenu tingenze kuzimba. Bate bagabera mwamba yumba. Okay. Kati ka nkubuze gwe. Nkuba kyeye kikuzimbise nyumba ki? Ayagala kudanga atukira wuwe. Eh? Ayagala tukira wuwe. Kize sente mu nsawo. Enyumba za maka zonna teziza sente. Nkyagala nnyo bobo ogenze bwero. Zimbe nyumba za bapangisa. Kuba teri akuba kyeyo kimu. Ate togenda gagga walira ku contract yenu. Andi kati olajja kwebuuza. Enyumba wema na milioni abiri nyiza zizimbawa. Enyumba. Nga mugamba munda eri wero. Abaana abasente obupangisa ntono. Azimbye amakasi. Mulwana kuona bupangisa. Toyina wadde omwana, toyina agenda kusulamu. N'olyokotta sente zonna mboziteeka mu nyumba ya maka. Tokimanyi nti obuuzi sitabuse. Mbadde manya ba kugamba abawunye obupangisa. Atabu wonye waliwo nkuba kye yapangisa obeera ku mirimu wabweru. Ngakomye wana Uganda kyabaala. Ate bakoma wano ne babeerawo bbanga ki. Maka bagaleka wano nga tegazza. Okitegeera. Okay. Njagala nnyo bw'oba ogenze bweru. Bw'oba wakuzimba zimba rentals. Omanyi ogenze kukola nazo zikola ki? Zireeta. Zireeta. Naye gwe sente zonna olyeyo obonaabona bubonyi bonyi okuvu weerumizza okola buli kimu kyonna sente oziteeka mu nyumba ya maka. Ate gy'otagenda kubeeramu. Nkuba kyeyo ky'ogamba asobola ozimba rentals. Tebannatuuka ku setolinga. Okay. Ekyeyo okunyumira n'okukifunamu weetaaga okukikubira emyaka 10. Yati nze nkubuulira. Emyaka 10? Yes, okomewo wano nga bakuyita binyongono nti oli mugagga. Ngenze ndi wabiri mu etaano. Okomewo wano nga olina emyaka 3 mwemeka? Mba kyasobola okufumbira. Teri mugagga wano yali akoze emyaka 2. Okitegeera? Teri mugagga wano yali akoze emyaka emeka? Etaano. Abagagga bonna be twegomba wano bakoze emyaka emeka? Abiri kudda bakulu. Okitegeera? Bakoze emyaka emeka? N'emyaka 10 nga ndabanga emingi. Teri mugagga? Teri mugagga yali akoze mwaka gumu. Abagagga bonna be tujja twegomba bakola ebbanga ddene. Neno osanga omuntu nti akoze omwaka gumu myaka 2 ayagala kudda Uganda oba wakoze eki? Oba tolina kyewakoze. Okitegeera? Kati ati siko gibeerena. Eh? Gibeerena. Emyaka ena mitono. Njagala omuntu agende ebweru akole emyaka egisukka mu 10. Okitegeera bulungi? Nga bw'agenda nadda oba akikuba erumu. Bw'oba okikuba lumu oba okikuba otya naye olina okukola ebbanga ddene. Kwagamba okiwabula abo abaali bazaddeko ku baana. Okiwabula oyo agenze okuba ekyo nga yaleseera abaana. Ne bw'oba waleka eno baana bagenda kufa. Myaka 10. Olwaleero tulina enkola. Tusobola okubeera yonna gy'olina omonitoringa abaana bo n'obalabako ne munyumya. Okay. Olaba abantu bagenda Bungereza ng'alese wano families. Olaba abantu bawanganguka genda bweru kukola biki. So, nkuba kyeyo gwe wenne yagenda bweru kukola. Myaka 2 mitono nnyo temuli, miliyoni 2. Temuli sende zamu, miliyoni 2 ogenda kuzikola muki. Tezizimbe nyumba? Tezizimbe nyumba? Ennyumba ezimmeka. Poroti ya miliyoni 2. Bw'omanyi kye bayita okuzimba ennyumba ngeza sente zibadde zokola bweru kyekitegeeza. Kati ekitono nnyo myaka 10. Myaka 10, kole myaka 10 ndi mukwano gwo. Akole, kati wana aba yagala okulini walinga nga tukomyewo awo aba akola atya? Well, bw'oba olini walinga nga takomyewo, bw'oba tokomyewo olina okuinforminga kampani yo bakuze ku office. Okay. Bakuze ku office eizo okyuse boss, obadde wa boss wo naye nga okyali mu agreement. Ne kampani yakutwala. Tadde Uganda ng'ensi yamuleka. Ate kuleka etya ng'olina sente. Alina sente alekebwa ensi. Obeera upgraded buli kadde kuba olina ekye upgrading omuntu. Omukazi oyo akomyewo abantu bonna be yaleka bbaawe ne baani baamuvaako dda abatakomye tasiranye. Olaba ne wonebwa bano Uganda omusajja akuvaako. Okitegeera? So gwe lwana okyusa obulamu bwo kuba lwe lutalo lw'olimu. Beera ku kyeyo kola ebbanga erikyusa obulamu si kola contract. Beera ku kyeyo kola ebbanga erikyusa obulamu. Mugenda bweru kola contract si kulinnya ku nnyonyi. Naye omuntu eyagenda okukola ebweru ali myaka 10. Oyo yabankuba kyeyo omutuufu. Omutuufu. Myaka 2 mwote muli. Ate muli muki. Sente mmeka. Kyovula nti badda wano amasimu ge bazze nago ne gabalemu okumanejinga. Mbadde mmanyi nti bw'akomawo obwo bukadde 2 bwe bumuyamba okwerandiza okufuka ow'amaanyi. Ew'amaanyi atya? N'atandika mu bizinensi ey'ekirooto kye. Anti kyati kye nkubuulira. Omuntu yenna okugenda ebweru ebiseera ebisinga bwadda wano. Abata kyalina business gy'asobola kukola wano. Olwo yalookinga nze ndi nkuba kyeyo. Amagoba yagala mangi. Kati mulimu kigoyinza okukola wano ng'omwezi gukuwa akakadde okudda waggulu.
Weta goku bane vitabu vingi, ngolikona aka professor, temo office, nga wajigenda mu, ngane ya guku omu limu wako. Manje baku zara, olimu wana wagundi, echitali kugwaliwa. Adibuwe. Yes, sir. Okay. Kale, bubaka, bumpi impi, na inga buwa makuru. Tumuigira kwa vingi nyoka uvinika yanja, mwebale kulaba kusano kugumila.